Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillah fala mudilla lah. وَمَنْ يُضْلِلْهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ بَلَّغَ الرِّسَالَةَ وَعَدَّ الْأَمَانَةَ وَنَصَحَ الْأُمَّةَ وَجَاهَدَ فِي اللَّهِ حَقَّ الْجِهَادِ أُوصِيكُمْ وَإِيَّايَ بِتَقْوَى اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً ۚ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ ۚ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا. أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal hadiy hudi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Nkula milanga nange we sejem ebanga lyonna okugonderanga we kitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala oyatwadde ekyengere ekyobulamu bangi bakijjeeko ekyengeri ekyo nga saawa zino tebakyasobola kutambula. Naye gwe nange gwandaba nange ayogera tukyasobola okubeera nga twogera tutambula tulya tunywa tussa alhamdulillah. Wakitiibwa Allah tumwebaza olw'ekyengeri ekyobulamu kyatugabiridde, oluvannyuma ne tumwebaza n'olw'ekyengeri ekyobusiraamu kyatugabiridde. Bangi baagala bayayana okubeera abasiraamu naye Allah subhanahu wata'ala tannakkiriza. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atusaasire era atunywereze mu ddiini n'obusiraamu atuuka tujjulula nga tubadde abasiraamu era abakkiriza abannamaddala. Tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala asobole okusaasira ebyengera n'emirembe gw'ekitiibwa Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama yafuba n'okubeera nga atuusaako eddiini n'obusiraamu ddiini n'ekitiibwa eddiini entuufu mu maaso ga Allahu tabarakahu wa ta'ala nga bwe yatugamba mu Qur'ani okakasa ensongayo mu suratul Imran nti a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. Mazima ddala eddiini entuufu mu maaso ge busiraamu. Era n'atugamba n'atulabula mu suura yennyini eyitibwa suratul Imran aya 18. N'atulabula ng'atugamba nti أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
ومن يبتغي غير الإسلام دينا ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Atugamenti, ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Ntu ina ina jama soge ngata ina dini busidam agena kuba fafaganye olufafagana lwatafafagana ngako oba okategere kese kati chentegeza goe na omusilamu mu busilamu bwo wali mukendevu busilamu bwo imani ntono nnyo imani ya chali ya wansi imani eri waggulu nnyo nywerera mu busilamu bwo kulamira okuberanga onywerera mu busilamu bwo kubanga wali mukwesiima era oli mu kisa kya Allah subhanahu wa ta'ala oyina ina omusilamu gwe buligwola bante musilamu wadda chaino bukendevu mubimu oyaba akyali mu kusasira kwa Allah subhanahu wa ta'ala okutuusa lwana babuvuddemu naye singa babuvuddemu ate abagenda kuba afafaganye kati Allah subhanahu wa ta'ala atugambye bwe tunajja mu maaso ge nga tetulina ddiini busiraamu nga tetubadde basiraamu tugenda kuba tufafaganye tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atunywereze mu busiraamu atukuumire ekyengeri ekyo Allahumma amina ya rabbi. Alhamdulillah onako olwaleero ndabiseeko wano okubeera nga mbaako kye mbatangaazaamu mu kweyigiriza okusoma ekitabo ekitukuvu Quran. Olunaku olwaleero tugenda kuba tusoma nga tugenda kufunayo topiki muyasaruna tugenda kufunayo topiki ye muyasaruna tutambulireko ku eyo gwe wenna wenna yategeerawo alhamdulillah nja kusaba twala akadde owulirize bulungi nnyo oyinza okuba nga wategeerawo naye nga kyewategeera si kituufu oba osobola okuba nga wategeerawo nga alhamdulillah kyewategeera kyekyo kyennyini n'okwejjukanya kirungi abakkiriza n'abakkiriza kirungi nnyo okubeera nga bejjukanya twejjukanye alhamdulillah. Nze ayogera nze mpitibwa Hamis Kigundu nga nsinzidde wano ku Tahira Islamic Center for Online Islamic Courses wetusomeseza abaana adamu abasiraamu gwe naina eyakasiramuka eyasiramuka edda eyabuzaalirwamu nga gwokakasa nti nze ndi musiraamu nze ndi musiraamu wadde nga tolina kyomanyi ku ddiini yo wano ku Tahira Islamic Center twazze kubeera nga tugonze ensonga eyo kubanga tuzze nga tuyitaayita sanga oli ng'agamba nze nasobola akakisako okugenda mu ssomero ly'eddiini saasobola kubeera nga nsoma abasiraamu bwange naye nga nze nkakasa ndi musiraamu nasomera ku sente gundi naye saafuna akakisa kubeera nga nsoma eddiini yange ate nze mpulira nswala okutuula mu kibiina n'obwana obuto bujja kunsekerera ffe twasazeewo okubeera nga tujja tukufoomingira ekkiraasi eyiyo wekka n'omusomesa wo nga mmwe babiri mmumekka mmwe mumanyi bye mwogera mu kaseera nga musoma kati alhamdulillah yewano okutwahira ye enkola gye tukikolamu okubeera nga tusomesa gwe nange nga mu kiraasi ffe ffekka babiri ffe tumanyi bye tuteesa ku ddiini yaffe eno busiraamu tusoma ki tusoma yasaruna Quran ekitiibwa hadithi tulinawo eswala tajwidi tafsiri edduwa byonna byonna tubinaano ku Tahira Islamic Center kati gwe nandaba olwaleero tugenda tutambulirako mu yasaruna jjukira nti lwaki nze tusooke tuyitireko mu yasaruna wano yasaruna gwe musingi ogukutwala mu Quran buli ekintu ekitabeerako na musingi kiba tekijja kuwangaala bw'ova buvi eri n'ogamba nti nze ndi musiraamu oba nsiraamu se kantandika okusoma Quran naye ogenda direct mu Quran oba omusomesa asomesa Quran n'akutandika akugamba a'udhu billahi minash shaitanir rajim gujja kuviri ogambe a'udhu billahi minash shaitanir rajim kitegeera kweganga kiraga nti okyayina ky'obulamu kiringa ng'omwana omuto we banamuzaala n'amala okuyonka emyaka negigwako ebiri naweza ogwokusatu omuzadde n'asanyuka omwana kati asobodde okubeera nga ayogera ebigambo eby'enjawulo kati katumutwale ku ssomero kati bw'akwata omwana n'amutwala ku ssomero n'amuteeka mu P7 n'amuteeka mu senior 4 oba n'amuteeka mu senior 6 eyo mpisa ey'okubeera nga tubigonzaamu kati bw'amukwata tasobola n'amutwala mu P7 myaka esatu
amingiza direct M7 tamwe je bagenda tura yunebo osubide omwana oyo aba agenda kukola bulungi omwana oyo aba agenda kugwa lwansonga nti bingi byaba tamanyi ate gwe omututtemu faino ati Quran kitwale nti ye faino kuba ku lunaku lw'enkomerero bagenda tugamba iqra bagenda tugamba nti somanga bwe wasomanga ng'oli ku nsi era obujuzi bukakasa ku ekyo mbaka Muhammad okumanya nga bagenda tugamba nti tusome nga itwasomanga tuli ku nsi mbaka sasa mu hadithi emu eva ku Ibn Mas'ud hadithi emu eva ku yagamba nti sahaba ono yagamba nti nti سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انت يا ولد امك محمد صلى الله عليه وسلم غاغامبا انت اقرا القران ميتيزوك سما القران فانه ياتي يوم القيامه كوانغي غينا كوجا كلنا كلنا كوميريرو شفيعا لاصحابه غول لي زبان نانيني كوجي سما كاتمبكا سما باين على توغامبا حديثيو natugamba nti tuyitirize okubeera nga tusoma Qur'an hadithi eyo natugamba nti muyitirize okubeera nga musoma Qur'an kubanga egenda kujja ku lunaku lw'enkomerero ng'ewolereza bannannyini kugisoma kati ffe tetuva buvye nogiyingira ne tugitandika kukola ki kugisoma egenda tuwolereza nti eyo yalinga asoma bituufu oba yalinga nzannyiramu obuzannyizi obuyinza okubeerawo nga ggolowooza osoma Qur'an kumbe ozannyiramu nzannyire egenda kukubonereza ku lunaku lw'enkomerero bwobanga obadde osoma bituufu egenda kukuwolereza ku lunaku lw'enkomerero bakategeerekese bya mirundi ebiri byawukana egenda kukubonereza oba egenda kukuwolereza kati bwobanga otandi ofunye imaani esoma Qur'an tetenkanya embeera yonna yonna ofuba okulabanga otandikira mu musingi ng'omuzimbi eno yonna yonna mpitayo okubeera nga nkutangaazaamu ggwe wenna ndaba era mpuliriza fuba okulabanga otandikira mu musingi ng'omuzimbi bw'anaazimba ennyumba basooka ne basima omusingi mbalaba gye mpita ayita basima omusingi ne bateekamu amabulooka nga bagakiise ku mwenda bayitawo ku mwenda ne bagakiika ne bagakiika bafube okulaba nga omusingi ogwo gunywera era siminti ne batumya mungi nnyo nabyo n'olabira ddala nga mutuufu kwonona kumbe bali kunyweza mu ki bali kunyweza musingi n'olaba ne batetenkanya ne bateekako n'ekiveera okusiringa nti ogwo musingi ne balyoka bazimba ebya waggulu era ne bajja ne beebakamu mu nnyumba eyo nga bagumu nnyo nga ne mukoka bone waabazze bakimanyi bulungi nnyo nti omusingi munywevu kati naawe mweyagala Qur'an yeebeere nga nnungi nnyo mpoomu kwegambanga enyumirwa buli agibuliddeko ati lisiti alhamdulillah asiima busiimi nga ne wona abawo tuse ku yawmu alqiyama Allah subhanahu wataala akugaanye nti soma nga bwe wasoma ku nsi nga byosoma byo bituufu kati tandikira mu nsingi kati ffe wano ku twahira kwe kusalamu ne tukola essomero lino ne tuteekawo koosi zonna zonna tandikira ddala ku musingi yasaruna bw'osanga ekipande ku kkubo nga kiri mu Luwalabu ogenda Misiri eyo oyinza osanga ekipande oba amutera ogende embawarabu ne mugenda naje mugenzi ne bakuwa ebbaluwa n'olengerako obunyi okutanga babunyolanyola ne bakazeeri ne bakazeeri naye nga tomanyi busoma kati bw'otandikira mu musingi n'oyitako myasaruna otandika okusoma ojja opangapanga kituuka ekiseera ng'osobola okusoma buli kigambo bangi tubalabyeko saawa zino basobola okuba nga basomera ebigambo ate mwana wato tekyetaagisa myaka nti ekomoweriti tekirina kkomo lya myaka nti gw'oli wa myaka asatu gwe tojja sobola oli mukulu nnyo tojja kukwata Allah asaasira busaasizi n'okwata gwe otwegattako bwegasi oli muto oli mukulu olina abaana bonna leeta tulinawo kiraasi ez'enjawulo tusomeseza mu zoom tusomeseza ku WhatsApp emikutu egy'enjawulo kati gwe yonna gy'oyagadde gy'olonda oneekwasizawa nti ate ejjane naakulemerawa jane na fena fena tutayiza ki jiana tutayiza tulabenga Allah subhanahu wa ta'ala tusasira tusobola okubeeranga tuyingira jiana kati tulabye nti omusingi bw'otandikira mu musingi nga mugumu munywevu ekizimbe waggulu kigenda kuba kigumu bulungi nnyo naye singa omusingi oyiwa obuyimusenyu totaddemu na seminti ne bulooka n'okasikayo bukasi n'oteekako ekiveera kati awo n'ofuba okulaba ng'oleeta seminti omuyitirivu ennyo n'ozimba ebya waggulu nga binywevu era mukoka bw'anajja
tajja tunulira byawagulu ajja tunulira bino byawansi byewasooka okuba mukoka ayita wansi bw'anaatwala bino ebyawansi nibyawagulu otomatikali biba binakolaki biba birina kuyiika kuba bingi gyempita ayita eyo nange nzizinga mbyerabirako ne bagizimba naye nga wansi seminti babye mubbe bakuyitako bba seminti nga babye mubbe mukoka najja n'atwala kati nja kusaba bw'oba oyagala okusoma Qur'an mu butuufu bwayo towaganyala tukaluba gonda akkiriza tukuteeke mu yasaruna bw'obanga obadde totandikangako bw'obanga wagimalako alhamdulillah jangu direct tukonnecting mu kiraasi eya Qur'ani nayo tugiyinawo kiraasi eya yasaruna tugiyina eya Qur'an tugiyina kiraasi eyo kati bw'oba otandikidde mu yasaruna kikuyambako nga obeera otuuse mu Qur'ani omusomesa wo anaakusomesa Qur'ani tajja kalubizibwa kubeera ng'akunnyonnyola ajja kunnyonnyola ebintu ebyenjawulo naye ng'owulira bipya lwa nsonga nti ogenze direct mu Qur'ani atandike kubuuza yigi tewasoma yasaruna ku peji bweti ne bweti mu yasaruna bakuseeka oti yakusomesa ekintu ekyo akugamba epeji naye nga togiwulirangako akugamba ennyukuta za kalukala toziwulirangako mu yasaruna anti ogenze direct mu Qur'ani so ng'ate eri babisomesa mu yasaruna ogenda otuuka mu Qur'ani ng'osoma kutereeza Qur'ani kusoma kutereeza kutereeza kusoma kutereeza ate mu yasaruna kusoma kutegeera kati fe wano yasaruna tugisomesa kugitegeera tetutwala butwazi ne bwobanga bagimalako era bw'ojja n'otwegattako n'oganze namalako yasaruna oba ndi ku peji ya 5-2 tusooka ne tukutesitingamu awo nga kikye tuyise interview ne tugamba okusinziira nga bw'ogambye ku peji bweti sooka tusomeremu ku peji bweti ensoma yo ffe tumanya nti peji eno wagibuuka oba omusomo guno wagubuuka nga tuddayo nga tulongoosa then nga tusitula buto omusingi gwaffe nga tuddayo nga tusitula buto omusingi gwaffe kuba ffe kye twagala kusomesa kutegeera si kutwala butwazi kuba tuzze twetegereze bbanga ddene n'osanga ono nga yasaruna yagimalako naye nga yasoma muwawa kibayita muwawa yagenda bugenzi yagenda n'abagenda kati ffe ne tugambe enkola katugiggyewo buli mwanaadamu aba atwegaseeko tumukolere kiraasi nga ye so singa si ya gurupu nti anaategedde ono tategedde tugende abategedde tweyongere abatategedde munaatusanga buli omu tumutwala lulwe oba gwe yasaruna ogimalako myezi ebiri oba ogimalako bbanga lyoba oyagadde ffe kasita tulaba ng'otereezezza ng'awo tulyoka tweyongerayo kakati kwe kusalawo mpitireko wano eno tubeeko ne topic emu gye tupiikingayo mu yasaruna tubeere nga twongera okwetegereza n'okutereeza kati jjukira mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yatugamba mu hadithi emu nti obulungi khairukum abasinga obulungi mumwe man ta'allama alquran wa 'allamahu nti abasinga obulungi mumwe yo yayiga okusoma Qur'an n'ajigiza n'abalala hadithi ebaho Usmani bin Affan Allah asiime ku ye yagamba nti asinga obulungi mumwe yo yayiga okusoma Qur'an n'ajigiza n'abalala kaakati tuzze twetegereza ng'abantu bangi bayize okusoma Qur'ani naye ng'ate mubayize okusoma Qur'ani ate tebasobola kugiyigiriza balala oli ng'ayize okusoma Qur'ani naye ng'ate tasobola kugisomesa balala koffe katuleete enkola eno bw'oba tosobola kubeera ng'ogisomesa wadde ng'ogiyize lagirira mu hadithi emu mbaka sasama yagambira nti inna dalla ala khayri kafa'ilihi omuntu yenna alagirira obulungi alagirira ekirungi abaalibwanga akikoze kati gwe bw'olagirira omuntu nti nno genda ku Tahira Islamic Center oyige okusoma Qur'ani mu butuufu bwayo obaalibwanga gwe akikoze empeera yo Allah agikuwa mulagirire nti genda ku Tahira Islamic Center enamba yaabwe obaine kontakiti nti 0708 38 46 04 0708 38 46 04 oba noti 7 noti 8 38 46 noti 4
nubaragirire ndagirire bwetyo Allah subhanahu wa ta'ala agena kuwa mwempeera basonga nti khairukum min khairukum atugayeti abasinga bulungi mumwe yoyayiga okusoma Quran najigiriza nabara kati tosobola kujigiriza abasinga bulungi mumwe yoyo aba alagirire kirungi abali bwanga akoze eki ngakikoze kati balagirire nti wano ku Tahira Islamic Center tusomesa Qur'ani tugezaako okubeera nga tusomesa Qur'ani mu butuufu bwayo tetutwala batwazi nosoma Qur'an auzu billahi minnas maliki nnasi ilahi nnasi ne tugamba ye tuveewo tugende ku ssuula endala eyo si enkola yaffe tufuba okulaba nga ayo givaako nga nawe ogyekakasa nga naye oba osinkanyiddwa wa nebakugamba nti nsomera mu Qur'ani tewesikaamu tewesikaamu nti mulindeeko ate mmala okwetegeka ate nga wonna wonna woba oli osoma busomi amakulu nga tolinaamu kweraliikirira kubeera nga osoma Qur'ani ng'olengera waliwo abamaanyi abazze musajja abamaanyi bayinza okujja nebagamba somamu wa Qur'ani nogamba oyo w'amaanyi kazze nze bye nsoma bituufu kati ffe bye twagala okujjawo mu mbeera yonna nna okubeere nga tukyalinamu kyotya kyonna kyonna kati nga tetunaatuuka mu Qur'ani katubeeko topiki gye tojjukanyayo mu kaseera kano tulabye nti bw'okwata omwana awezeza myaka esatu n'omutwala direct mu P7 senior 6 aba agenda kugwa ebibuuzo olubiina omusookeza mu nasale n'asooka n'ayiga ABCD paka ku Z wamala okuyiga ABCD paka ku Z n'omutwala mu P1 n'ayiga nnyo okutanga kuzipanga nga we mubitegeera bwe basoma eby'oluzungu kati n'eby'oluwalabu oba ne Qur'an nayo bwetyo bwe tugitambuza step singa obuuka eddaala oba ogenda kufaafaagana omwana wabeera mu P1 n'omubuusa P2 P3 n'omutwala mu P4 nawe results zanaafuna oba ozimanyi kati ekitujjawo ffe kye tutayagala nti bw'oba oyingidde yasaluna tutambula peegi ku peegi tetubuuka kati olwaleero tugenda kulabako peegi eno eriko topiki eya topic eyo hurufu lmaddi tugenda kulabako hurufu lmaddi nyukuta eziwangaza ziri ssatu tugambe nti biri byonna byonna babiyigadda ba u ta u alifu jim ain ghain byonna babiyiga fataha kasira dhamma byonna babiyiga busukunu bwonna abuyiga kati otuuse ku peegi iyo tuse ku peji ya 245 osanzeho hurufu lmaddi tujja kugamba ni hurufu lmaddi ziri nyukuta ssatu esooka alifu nyakusaba bw'oba olina ekitabo kumpi tusome nga bw'owandiika bw'oba nga bw'onootinga bijja kuyambako mu maaso awo alifu eyokubiri waawu eyokusatu yau hurufu lmaddi ziri enyukuta ssatu esoose tulabye alifu eyokubiri netulaba waawu eyokusatu netulaba yau ng'enyukuta ezo twalabye nti zenyukuta eziwangaza zitya tutandike n'enyukuta eya alifu ewangaza etya alifu eno ewangaza enyukuta egiri emabega ng'eriko empeerezi ya fataha tugeze batuwadde ennyukuta ya bau ennyukuta ya bau eriko empeerezi ya fataha kati bwe tugattako alifu yaffe wano nga alifu eyo terina mpeerezi yonna tekuli kiriko eno alifu ebeera egenda kuwangaza bau eno tuba tugenda kufunamu bau tugitimbeko alifu yaffe ne fataha yaako tudire bau ng'eriko fataha tugitimbeko alifu tufunemu ba
harakati bbiri enyukta zino ziwangaza harakati bbiri harakati cheki nsobola okukinyonyola mu ngeri nyingi naye mukuzo kwe kubeera nga tuwangaza oba nga bwona ayogera ekigambo naye nga kirimu okuwangala mu luganda tulina enyukuta zino double vowel letters mu luzungu bwe baziyita kati kanze kuteere wano mu luganda manyi lwe tusinga okutegeera abasinga bwe twalinga tusoma oluganda ezo enyukuta twaziraba twalaba enyukuta zino nga tusoma oluganda nti a e i o u kati ndikuleetera butya bwe tunaakozesa enyukuta eno alifu oba harufu eno alifu bwe tunaagikozesa mu kubeera ng'ewangaza ba eno eriko fataha tugambye tufuna ba kijja kitya ati ekizampo n'enkuwa eno nga bwona alaba enyukuta zino kati wenzitira leeta tufune enyukuta leeta s n'egiteeka ku zino ebbiri tufuna sa si bwe kali kategeerekesa ndowooza ne bwono bwe nteekawo s tufuna se ne bwono bwe nteekawo s tufuna si ne bwono bwe nteekawo s tufuna so ne bwono bwe nteekawo s tufuna su kati owulira okuwangaza okwo ke mbadde nkola okwo okw'ennyukuta ebbiri kuno sa se si so su kati okuwangaza okwo kwenjogerako nti tulina ebigambo ebiwangaaza mu Luganda kiringa bwona alaba nti olinagamba taata maama kandeteyo ekizampu ya bigambo ebyo byokka bijja tumalira okukitegeera lwaki bwe ŋŋambye nti taata maama oli ategeera amakulu kikyoba otegeeza bw'ogamba taata amanya ogamba faatha oba daddy naku zina bamuyita daddy oli bw'agamba maama ategeeza mami oba maatha naku zino nga yebabyogera kati singa mu kusoma okyusaamu ennyukuta oba n'ogyawo emu ku zo nga yebazitaddewo gwe n'ogyawo emu ku zo nofa kyogamba taata n'ogamba tata tata ndoza namu akagambo tata muba mukategeera kikategeeza tata bayinza okugamba tata y'omusenyu tata ya kitegeera bino ebimotoka ebiyita ku kkubo abamu babiyita tata tata kati gwe kitegeeza obeera ogyewo ennyukuta emu bw'ogyewo ennyukuta eno mu kusoma zibadde bbiri naye ate mu kusoma n'ogamba tata kitegeeza okyusizza amakulu g'ekigambo abadde taata efuuse tata zino emotoka ezitwala ente ezitwala ezo emotoka ennene bw'ogyawo eno maama badde bakugambye nti kyogere mu Luganda nti maama kati gwe mu kusoma n'ogamba maama obeera okyusizza amakulu kati ye Qur'an ey'ekitiibwa nti bw'okyusaamuko ebinnyukutemu bweti kakube kuwangaaza n'okukyusaawo n'okugyawo okuwangaaza obeera okyusizza amakulu g'ekigambo kati yensonga lwaki olwaliro nsazeewo mpitireku mu yasalu na wano tubeeko topic gye tukwatayo kati kategeerekese wawe tujja kino ba nga bwe tugambye taata kati newaye ntufunye ba ne tukufunayo taawu ne tusaako ne fataha ne tugattako ne alifu yaffe ne tufunira ta ta harakati bbiri ekigambo ekyo kiba kiwangaazibwa naye harakati bbiri amakulu tuwangaaza naye tetuwangaaza nnyo owangaazako katono nga bwona agamba munne nti oyo nno baaba mukulu wo baaba muyita baaba oyo nno baaba nga bwetavire nogamba nti oyo nno baba kaba tekategerekese bulungi kati nga bw'otereeza akagambako mu Luganda nti oyo nno baaba kati okuwangaaza okwo nti ba kati yezo harakati ebbiri zenjogerako tulinawo harakati ennya
ne harakati omukaga jukira nti harakati zikoma ku mukaga zikoma ku mukaga kati tuli ku harakati mmeka biri tukula harakati ebiri tuzijjawa kati tuzijja ku nyukta ezo alifu wawu ne ya aha tulabye bwebera fa'u ngeriko fataha ne tugattako ne alifu tufuna fa kati buli nyukta bote tujjo gisoma jim ngeriko fataha ne tugattako alifu kitegeeza nti gw'osanga jim ngeriko fataha ngeriko ne alifu nga ku alifu eno tekuli kiriko tekuli mpeerezi yona eriko tuba tujasoma ja oba kategerekese bw'osanga yau eriko fataha ne bagatako alifu ne tufuna ya kyekyenjogerako kyekyo kyenjogerako ne tugenda ku nyukta eyokubiri alifu ndowooza awetegerekese kati ne tujja ku nyukta eyokubiri waawo ne tujja ku nyukta eyokubiri waawo waawo tugikozesa tutya mu kubeera nga ewangaza remember jukira nti alifu tulabye nti ewangaza ennyukuta egiri emabega nga eriko empeerezi ya fataha olina okubeera nga otegeera buli nnyo empeerezi zino fataha kasira bwamma kati tubadde ku mpeerezi ya fataha alifu ewangaza ennyukuta egiri emabega nga eriko empeerezi ya fataha harakati mmeka biri kati tugenda ku mpeerezi eya bwamma kuluno tubibuuze tusoose na bwamma tunasembayo ne kasira kati bwamma waawo ewangaza ennyukuta egiri emabega nga eriko empeerezi ya bwamma waawo ewangaza ennyukuta egiri emabega nga eriko empeerezi ya bwamma tutya tujja kuddira waawo eno tufuneyo ennyukuta ki mim eriko empeerezi ya bwamma tusome nti mu kati tuleete waawu yaffe eno tugigatteko tufune mim ng'eriko waawu tufune mu ontuba tujasoma mu kategerekese ye kizampu eri gye twatandise naye wano nitwalabye sa se si so su okuwangaza okwo kati ekimu ne bino kati ziri ennyukuta ziri ttaano a e i o u kati ez'oluwarabu ziri ssatu alifu waawu yaawu twatandikidde wano ziri ennyukuta mmeka ssatu alifu waawu yaawu kati wetubeera ku waawu eno tulabye nti ewangaza ennyukuta egiri emabega nga eriko empeerezi ya bwamma tugambye mu harakati mmeka bbiri kati gwe tosuusaawo nogamba nti mu ate oba olina harakati si z'oba oyingidde oba olina darusu gy'oba ogenzeeko eri ku peegi ya 37 eri ku peegi ya 37 gy'oba oyingiridde oba eya 36 gy'oba oyingiridde kati tuli ku peegi eno eya 25 26 we tuwangaliza harakati mmeka 22 kati kategerekese endowooza kati awo kyekimu n'ennyukuta n'oba ofunye taawu ng'eriko bwamma n'ogattako waawu ofuna to kati ebiseera ebimu jasanga waawu ng'eriko sukuun ng'eriko akabonero kano ka sukuun naye ng'emabega wali ennyukuta eriko bwamma era kyekimu sigala tugamba mu kati awo eŋŋambira nti waawu ewangaza ennyukuta egiri emabega ng'eriko empeerezi ya bwamma waawu eriko oba neŋŋamba waawu eriko sukuun waawu ng'eriko sukuun ewangaza ennyukuta egiri emabega ng'eriko empeerezi ya bwamma ekyetuyita kyetutegeeza wano ku ttwahira nti bwe tuba tusomesa
tusomesa kamu kamu nenga kunyonyola kategera sikugenda bugenze tusoma omu tu yo fo a nyukta ku nyukta osobola kubera ngo otegera ibintu bino bintu bino byakutegera butegeze singo maroko singo marano bitegera bunungi nyo atogena kuva mu yasaru na mwana wato ngo osobola no kusomesa Qur'an kategere kese kati ne cyetagisamo bugumekiriza bota gumekiriza ebitendo byo muyizo muwanguzi binayogera ko mu rundi guri ubo bivude muyizo muwanguzi yo yagumekiriza kubyabasoma ekakati turabenti mi wamu ojasanga nga bawandika bwawo eriko sukun emagaya mi mwereko bamo gambeze seka yangamba wawo nga tena perezi yona ewangaze nyo kutye jiri emagaya eriko bama aa ati mwizu wano njibanja kunyonyola kugambe wawo nga eriko sukun obanga tewali kiriwo kyonna kyonna ewangaze nyo kutye jiri emagaya eriko perezi ya bama harakati meka biri tugambe mu to ofune sin ngeriko dhamma ugateko ne wow ofune so ofune so nagambye nti osobola okusangawo sukun oba n'obutagisangawo kati n'enyukuta ezisigadde kyekimu neweebaddaali Dali, ngeko bwamma. Sigambye kasira, oba sigambye fataha, bula ngambye bwamma. Dali, ngeko bwamma, nogatako. Wow. Ofuna. Do. Ofuna. Do. Oliwa dembo kusanga o sukun, wano obita jisanga o. Netugena kunyukte semba yo. Enyukte ya ya u. Anjiteke ni dara wano. Nyukte ya? Ya u. Ya u, ewangaze nyukte jidia mabagange likempelezi ya kasira. Ya u, ewangaze nyukte jidia mabagange likempelezi ya kasira. Eji wangaze itia. Ya u. Osoro kujisangako na yo sukun, obo tajisangako. Ya u, osoro na yo kujisangako kasukun, obo takasangako. Hei. Ya osoro sanga ku kasukun obita kasanga ko manya ntebere jja kuwangaze nyukute jiri mabagange likempelezi ya kasira tufune nyukute liko kasira ba u lwaki ntekawo ba u jetusinga okumanya abasinga alifu ne ba u zitwanguira aha ba u eriko kasira ba u eriko kasira tugaseko ya u kale tugambe eriko ne kasukun awo ndoza bategerekese Osoro sanga o sukun obutagisanga o kyekimu. Tuba tujja bigatta tudire ba o tudire na ya o. Jukira wasoma botya bwe tuzikutula. Gwe nali ali ku page eno wasoma botya bwe tuzikutula kati wenkola bwe nti tewekanga noga kati ra o atagitadde ku ya o eno teba ra o kubanga ra o tebagigatta ko jine wayo maso gayo. Kati eno babba o nakatonyeze kako nakasira. Netutekawo yao ngeriko kasukun oba nga teriiko katukateekeko kanyumirewo aha bao eriko kasira yao eriko kasukun tugamba bi harakati meka biri harakati biri awo ndoza wakitegerekese neweebatau eriko kasira netutekako yao Ngeriko kasukun obanga tayina tufuna ti noza okitegerekese nenyukutendala kasitazi wako kasira nga waliwo ne yau tuwangaza bwe tutyo amakuru ne tufuna Bwetuwa tufunye yu nyukuta yafe. Dali. Ngeriko fataha. Ne alifu. Tugamba. Da. Bwetu sanga dali. Ngeriko dhamma. Ne waw. Ngeriko sukun. Tugamba. Do. Bwetu sanga dali.
ngereko ne ya wao naye ngeina kasira tugamba di noza kategerekese da do di eche twita huruful maddi kategerekese tuli fenandoza abadde tamanyi wao awo ndozo izeo kati awo tujo sangire bigambe byenjawulo tujo sangire bigambe byenjawulo necho taina kwela bila nti alifu yote bela komperezi yonna alifu yote ba komperezi yonna songa tezi nezisigadde zibera ko kasukun obana obutabera ko zibera ko kasukun obana obutabera ko wetyo betawe nyukuteza akitegeza abantu batujja kuwandika fune example ano nti da tu ane no kumanga bitegereza nnyo yi ano kasombo anya abasomi nalaba wano ne wano ne bimu bizabuza wantu gamba yi eno ya oyino butonyeze bubiri neno ya u wino kwetegereza nnyo Qur'ani woboji soma ina kuji soma nga wetegereza siku twala butwazi mpuli de seka soma bwati ne kanyanyagize kwetegereza kati woba wetegereza butonyeze buno oja soma ebitufu ogambe ye usange sa usange mi ha so wakategerekese aondoza kategerekese kati aone tuvao twita mbufunze ne kasubiye nti obifuna aha mwetuvao wao huruful maddi ozitegedde bulungi ziba nyokuta meka satu kanzi kuterewo ne wano oleme kuzerabira alifu wao ya atona gamba nti olunaku olwo sina ke nayigayo huruful maddi ziri nyokuta meka satu ziwangaza harakati biri atugenda kuche tuita huruful liniya ziri nyokuta biri tulabye zino ziri satu kati huruful liniya zo zigira muwa hurufu ziye nyukta biri esoka wau ne ya ziri bobo zitegedde ziba zijja kwanguira wau ne ya ate zo zikola zitya Rudi tuzirabye wano alifu wau ne ya sange wakutwahira Islamic Center for online Islamic courses with some sizabana adam Quran yasaruna courses enjawulo swala hadithi dua tafsiri tajwidi byonna gwe kyowulira kyoyagala okwata kasavu kanyama bisoga nti nze kansomemu yasaruna nsomene mu Quran bampe kirasi yasaruna bampe ne kirasi ya Quran bampe kirasi ya saruna bampe ne kirasi ya tafsiri bwe tutyo bwe twachikola atenga kirasi obera muweka simu yorero nti tutwale rumu anabitegera agende atabitegedde tukulese fete tuleka muntu yenna kati bwe tusangire nyukuta zino bbiri awe wasinga okubera akatogo ne wabuzawuza abana adamu abasomi wali amazo tegera nti ziri ziwangaza ate zino zijjawo okuwangala kategerekese zine bbiri zijjawo okuwangaza zitya tulabye nti wao iwangaze nyukuta egiri emabeganga ekemperezi ya bamma kati wetwesanga emabega waliyo nyukuta tugeze alif erikemperezi ya fataha alif erikemperezi ya fataha awo tetujja kuwangaza twagambye wao iwangaze nyukuta egiri emabeganga ekemperezi ya bamma tusanze yo ki fataha awo tuba tujja gamba tujja kuwakanya tugambe au kati oli wagambira awi awa kati wagamba awi obodide kasira nojiteka kuwao nga tete bangisao kitegeza obo soma Qur'an oyina soma nga wetegereza
Toina gamba awa, obeno jide fata hano jide kaku wawo. Etali wo. Kategere kese. Bino yon nabi sangi wa, kutahira Islamic Center. Bwetu tiyono wetu nyonyora, aba izi wafe, betu somesa. Kati, tuwa tuja gamba awu. Ba ungeri kone wawo, fataha. Tugamba bau. Bau. Tugamba bo. Wangeno fataha. Ba ungeri kone fataha, tugamba ba. Aunga tusoma bau. Tau. Nenyukta, nenyukta, jau. Sau. Nare panga yo nyukta zoya gade. Omareyo. Ngosoma monsoma bwete onti bau. Tau. Sau, jau, aha. Netu gena kunyuk tendara. Yau, ate yau jau e wakanye etia. Tuju kuzino bilye ne soke wende. Tuzi isambo funze. Eyo kubiri yau. Eno yau, na yau e wakanya oku wangaza. Tuwala genti yau, e wangaza nyuk tejidia mabaganga ilikempezia kasira. Yau wangaza nyuk tejidia mabaganga ilikempezia kasira. Kuna tuwe sanze nga waliyo fataha. Oba bwamma. Tukola tutia. Nyukta chige tuwa tusao. Dari. Eriko fataha. Dari. Eriko fataha kante kaliyo. Dari. Eriko fataha. Otugamba tutia. Tetugamba di. Tuwalavye ya u. Wangaze nyukta jidi mamegange ikempezia. Kasira. Kati wana tetu sanze nga waliyo fataha. Dali inge yuko fataha, osoka numanya nti dali webako fataha, tugamba da. Netusanga yao yuko sukun, ubanga teina mpelezi yona, ngubanga teina kasukun, tugamba dai. Dai, tetugamba di, bogamba di, ubero dide kasira nojiteka kudali. Kati awina gamba, dai. Awina gamba, dai. Chechimuna nyoku tesika de tai. Sai. Sai. Nezisiga na ye panga ye nyukta zo panze. Otekewo. Liwa dembo teka kono butu njize. Uya gara toku sako. Ye. Butyo wetu kose nyukta zo. Ebiri. Kati. Bobo jukire rigit watande kide. Noga tako nebino. Netufu nechigambo chafe. Nende tani ngamba. Bwetu tino wetu panga. Quran tuje tujipanga mpola ngumu wana wanasoma A, B, C, D, E, F, G. Paka kuzedi. Najja natuka mutopu. Nabako biasoma. Nafune chigambo boy. Kati nafune mnyasono wetu tandika. Paka wetu nafuna. Ayanti. Qul huwa Allahu ahad. Chokuchitu ukako nyukuta. Kati wanitufuna. Da. Da. Nogata, nofuna. Da. Juki ya tuwala vienti wanutu wangaza harakati bili. Ati tuwe sani ni wanu bili. Da. Urungo sumie chigambo cho. Da. Nojia no sanga. Da. Di. Nofuna mwe chigambo cha fe. Da di. Urutuba tutanisa okupanga ebigambo nga tubijja mu nyukta ziri esatu. Sa. Ju. Sa. Ju. Netufuna. Sa. Ju. Ofukura nga uwanga zenu. Neno bo ino juu angaza to ina kususa kumonti sa ju chibachifu. Oba sa ju chibachifu. Echitufu bino kwenkana kana sa ju sa ju. Karasi. Gogena kuchilala. Katate netu isanga. Netu dira zino. Netu mixinga. Wetu mixinga netu gama. Dal, eriko fataha. Tuwasomia watu tiao. Tuwasomia nti, dau,
Lwaki wawo ewangaza nnyo kutegiri emabega nga eriko emperezi ya dhamma. Kati twesanze emabega waliyo fataha. Awo tugamba dawu. Then ne tuteekako nnyukuta yaffe nun ng'eriko ne fataha. Twalabyawo tutyawo na nga tufuna dawuna. Dawuna. Bwe tutyo nno bwe tujja nga tupangapanga Qur'an mpola mpola okubeera nga tuyiga okugisoma mu butuufu bwayo era nga twetegereza amakulu nti Qur'an yakusoma nga twetegereza. Kati bw'ojja ng'ogatagatta ebintu ebityo nti mayi. Mayi tulabye nti yau wane batejja kuwangazaawo tuba tujja kugamba mayi li nga tufuna mai li nga tufuna mai li mai li bwe tutyo nno bwe tupangapanga ebintu ebigambo kimu ku kimu mpola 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 yasawo ne yakutambula mpola mpola buli woopakuka n'opakuka ogenda kwekalanga yasalu na togitegedde weewaanire ku banne nti nze mazeeko yasalu na naye nga tewabitegeera otuuke mu Qur'an Sheikh akusomesa Qur'an abeeko kyakubuuza nga mutuufu tokijjukira era nga tosobola kubeera ng'okimubuulira lwa nsonga nti yasalu na wayitawo buyisi kati ffe wanneeyo tetubiina ffe ogwaffe gwakubeera nga somesa yasalu na nga tugikunnyonnyodde nga naye mutuufu oba ofunye omwana Adamu nga mwetaavu wakubeera ng'asoma ate nga akaseera ako gwaliwo kigenda tuka ekiseera nga siriwo nga gwaliwo gwandaba kati naawe abwo obukodyo bw'olina okukozesa okubeera nga omusomesa n'okubeera ng'osingawoko kategerekese kati awo bwe tufuniramu ebigambo byaffe kyova olwasanga ekigambo nga kiwanvu olina wandiika n'osanga ekigambo oba ku kipande mawandiise kankuwandiikire wano ekigambo olabe Qur'an gy'eva kupanga bupangi tugenda kusoma ekigambo kino tutya nga tuyita mu nkola egye twatandikidde ku nnyukuta eziwangaza ziri ssatu esooka alifu waawu ne yaawu hurufu lmaddi ne tulaba hurufu linia ziri bbiri waawu ne yaawu zo nga ziwakanya okuwangaza ngaera awo tuba tetujja kuwangaza kati ojja osanga ekigambo kino otandike ma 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 sa lan salan kati awo ogatte ma ma salan ke eno yaawu twagirabya butya bwewangaza ke ma ma salan ke ra ka raka kati wano wegendeza oyizo gamba raka kati eno ra ojiwangaza kyokka tiina alifu ejiwangaza kitegeeza obeera okoze ensobi mu kusomako obeera okoze ensobi mu kusoma yaba Qur'ani oba okoze ensobi mu aya era bwobanga obadde olina gy'osaaza b'osaaza bajja kujjukiza nti tereza aya eyo nga bayita mu kubeera nga bagikusomera mu butuufu bwayo kati olina okwegendereza ng'osoma etawangaazibwa togiwangaaza eno ra ng'eriko fataha tugamba ra ka raka kati awo ogatte ma ma salam ki raka bi la e bi la e ma ma salam ki
rakabilai. Bwe tutyo pola pola esano nasi yakufutuka misinde katifuwa nukuya kutwahira Islamic Center wetusomese za wana adamu buli mwana adamu yenena ezija jobo zemu gukwa tampola fecho fetu jyo chezu ujida antibu gukwa tampola ubo kwa tilao fetu jyo chezu ujida fwa basomesa wanga basomesa wafe batendeke batendeke nyo mumbele yo gweto nyoma miwaka jibariko saizi jyo wala bidemu toju nyoma wabula tunuli ya chiche bakusomeseza wabula budiriza gubele la atiba agari buluwe agari musomesa o nibyo soma obero gena kubiwa kuangula mu byo byo bero somye ne buru oberango soma ne ngo uri munyivu eri umusomesa wo tuyagana kumanya dene salam to muwa soma busomye soma busomi era ebito bigendo genda aha hey yagala umusomesa wo mukuberanga osima byakola ki byakusomesa kati bwo osoma ngo wegendereza mpola mpola ojoke kanga tuke kuna kula nkomero bakugambe soma ngo wasoma ngo uri kunsi kati bye bitusombye tubadenga tusome bifu gojja kuba tobinira wansonga ati wetegerezanga nnyo mukasera ngo chali mulamu wageno tuko kusoma Qur'ani ngambo tufu soma bitufu ngo soma bitufu yoy nyine Allah subhanahu wa ta'ala biyassa Qur'ani bigambo bya Allah kati tetuva bubyirine tujingira kutanika kugisoma sokere ko miyasaruna ngo mwana wana sarwe nabagambye watatandikira mu P7 natandikira mu baby ngachebano nyacheki kuyiga bocha bwana apange ebigambo ebyo asobola kubera nga afuna mu ekigambo boy asobola kubera nga asma the flower ekigambo okitegera an airplane o nga ibabiyogera mu luzungu kati na fetu tyo tujja ma ma ugola banga asaga naye bigwera ngo ngosobola kusoma aya yibigwera ngo sobo kusoma aya nti ya ayyuhalladhina amanu taqullaha stegera nega je watanikira enamu ma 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 salam ki webatu ndese ekigambo kicyuka cyuka kijya tumalira ibigambo bisigadde oha osangaye ekigambo oja sangaye ekigambo bawani se kigambe ekyo kati wali wategeddewo nyukta eziwangaza wano wakubuza nyukta kye wangaza ojja bagamba ya u ewangaza ki ewangaza nyukta ejide mabaganga eri kemperezia kasira awo gambe fi awo wasome qul fi qul fi butyano butichikola kutahira kigambo ku kigambo nyukta tetubuka nyukta era wabango baddo soma naffe no bake nyukta jobuka tujimakinga ko akamyufu obakale nange tuba twagaddo soba kwirango ogetegereza bonungi nyo nte nyukta eyo manyi naze oba muganda ngo wekitibwa enyukta eyo je makinze ko ogibuse ogambye pufi zenja ku makinga kulamu kugambye elamu togisomye kigambo kiri qul fi ategerekese butyo butishukura no kutahira wena yagadde okwetwega tako so kwita kumekuto yenja uro anga so to contactinga ku number ya fe 0708 38 46 04 so to kubira ko 0708 38 46 04 utsa inamba yo bubango ngawandi akadde okutweyunga ko somena fe twegateko twegateko tuwe nyoma tonyoma myaka jolina wanga ne baswahaba Allah basime batani ko abasinga ku bo batani ko soma Qur'an ga bakuru bala batani ko kisoma ga bato tunuyira mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam Qur'an yakitibwa yamuka konga ine miyaka ana nga ine miyaka ana atene muka ko yonna tunuyira ba Umar Allah basime baswahaba
bona bomanyi ba Abubakari ba ni ba Ali buli omu ku myaka gye yaliko n'atandika okusoma Qur'ani n'abitegeera nawe osobola kuba nabo baali bantu ala n'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yali muntu ngaffe yali muntu ngaffe kubeera Allah subhanahu wataala yasalawo n'atusindikira omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nga muntu ngaffe kuba twali yekwasiza baali tugaye nti musome Qur'an mwitirize okusoma Qur'ani nga malayika ze zitugamba agwe kitwale nti malayika nga ye nabbi wali gambye ati kulokwama muri malayika musobola okubisoma ffe tuli bantu tetusobola kategerekese kati Allah subhanahu wataala kwe kuddira omuntu n'amujja mu ffe n'amufuula nabbi n'amusaako obubaka abeere nga abutugamba atugaye nti musiibe ogenda okwekanga nga omubaka Muhammad saa salama naye yasiiba ate nga naye muntu ngaffe era naye enjala emuluma naali atejjukira malayika tezirya kati bwe zibanga malayika zezaali bannabbi ne zitugamba nti bannange Allah abagambye musiibe twali ekwasiza ne mugaa kulokwama muli bamalayika mwetemulya mubeera bubeezi kati kulokwama mwetemulya mubeera bubeezi kati naffe ssebo tubeerewo bubeezi enjala ejja tulumira bwereere kulokwama mwetemulya kategerekese kwe kututeekamu omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama ku myaka gye yajirako okufuuka nabbi n'atusomesa obusiraamu buno natuletera ekitabo ekitukuvu Qur'ani Allah subhanahu wataala ngaakiyisa ku malayika Jibrilu alaihi salaam malayika Jibrilu alaihi salaam nekiretera nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nakitutuusaako bwakitutuusaako fene tukisomanga yetwagadde naye ngaate yakireeta bulala ate naffe netusalawo tubisome bulala aa tugezeeko okulaba nga tuwatanya tubeere nga tusoma ate singa bo tugeze kukubeera nga tusomanga bo nga akagamba wako nga kakulu nnyo tugeze kukubeera nga tusomanga bo noonya ewasinga bw'olaba nga wano ewasinga ku Tahira Islamic Center jangu twegateko tujja kunnyonnyola ojja kubitegeera naawe ojja gamba masha Allah ate bw'oba nga gwe tosobola ng'oledde wabitegeera dda lagirira abalala nti bannange musubwa eri ku Tahira basomera nno ddala kubitegeera nawe otuule n'omwana wo mu challenjingi mwana aleme kuchallenjinga mwana omutute ku ssomero ya busira omutute Madina Maka omutute Madina omutute ku Azhari kitegeera gujji nawe osomere wanene ku Tahira mwechallenjinge mu Qur'ani weebuuze n'okwebuuza singa omwana wange namutwala eno ne simutwalire ekitegeera ng'olabira ddala mutufu wenkanankana n'oli kati twegatteko ebirungi ojja kubiraba oluvannyuma lw'okubeera nga otwegaseeko saba Allah subhanahu wataala atugase n'ebyo bitweyigirizzayo tumusaba Allah subhanahu wataala ebitusobyeko ng'abatonde abitusonyiwe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني
إِلَّا أَمَانِيَّ وَإِنْ هُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا فَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا يَكْتُبُونَ فَوَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا يَكْتُبُونَ.